nange gwe wennanga ononya omulimu sooka osembere wano nina kyenjagala obbagamba abaanamwe mwebuuza nnyo nti bano ba agenti emirimu bagijjawa oba bagifuna batya kankuwagana amagezi naawe ogakozese oleke kubeera nga weesiba ku ba agenti b'e Dubai kuba naye kamwa kwogera nze omu kubafunira abantu emirimu naye mulowooza tukikola tutya okugikola ki okubeera nga tubeera nagyo tulina apu gye tukozesa apu eyo bagiyita mocha omay apu eyo okubayo akalango kabeera ka 10 n'okakuba bw'okuba akalango ako bano abagaba emirimu oba abeebeera beetaaga abakozi direct akubira essimu n'agamba njagala mukozi oba badde neetaaga omukozi nakulabye onoonya mulimu bwe guti are you ready to work kati ng'ono agent ye baba bamugambye ngaawo ng'akuba akalango nti nnyo omulimu bwe guti bagaba kino bagaba kino bagaba kino komishoni bw'ati n'akusaba komishoni kamukitundu kamwana okitegeera naye ng'ate naawe osobola okukyekolera akalanga ako nze nkeesi gakubanga akakozesezza ebbanga eriwera ate nga nakati nkyakakozesa wano abaana ffe be tubeera nabo wajja tumuteerayo buteesikalaoka 100 amasimu ne tumuteerayo enamba yeyesimu amasimu ne gamukubira yeyerobojja okitegeera n'agamba nti kati kaŋŋende wano kaŋŋende wano oyinza okuba oba ku intavyu eri nga tebakuwadde bakumye ekirimbo oba oli mu takisi n'ennaku yo ng'omulala akubira ng'agamba munnange mbadde nsaba kiki ng'ate ogenda walala allah kyansi gyagikwatiza yeyo naye nga wiiki emu oba osobola okuba ng'ofunyemu ekituufu okitegeera ya naye nga kyembakuutira temufaayo mujjafuna emirimu wano mu Dubai just process by process nakusaba nnyo katonda kukuyamba naye nga woobeera ng'ate opanikinga ogera na guno ogera na guno ogera na guno oba ogenda kutomera oba okitegeera emirimu gyammwe gyakwegendereza kyeŋŋamba muweere nga munoonya nnyo mu bifo eby'ebbali ebifo by'ebbali mubeeramu ssente naye woobanga omulimu ogunoonyeza wa round naye nga gwenagira okukozesa kalago ogenda kubeera otudde mu katandako obulungi nnyo togenda kuzunga nnyo Dubai otula akatandako omugagga kubire nti jangu ku intavyu oyambale byoyambadde ogende okomewo we gukaana ng'otuula nga bakubira era ng'ogendawo otyo emirimu abaana we bagifuna nga tataddeemu bukadde na bukadde okitegeera yesu yebya